nyanyo ti zo mu yimbiwo na ku zo mu yimbiwo e lugo ku kiketi ofo ndi mu gole ka tiki zikura ba eh na do zo ndabya bwe mbadde nji kya zijide mu kiyamba lo kirala okay bwe tuse wala ati chimva ko kati ndi kya balo kirala yo mu yimbi ali e lugo go njagala bala ganti lugo ko mutu abere e lugo abere ala dikabwati amina chije chifala nchanjo ndo zo ndaba nkulaba yezo mu yimbi lugo ka fashion ka nokira itanira wakajja Mazo nchano, saka kubiyogera wano byonna. Njagala baje erugogo, wiketi ogo, balabo omuntu ngira kubulira, kubabulira muri kimu style jengino kwamba. Naye natali ko sabu kulira wano, eh? Ate ndugo kwagera kwa bachima yote. Ebina nya babitegeze. Okay. Okoze ekintu ekibadde kitabanga mu press conference zonna. Nokola okwanjula. Okwanjula leo tubadde kwanjula. Kulaga mubezi. Naye mulesi omubezi mubalage kwa mwizo gamba salongo. Erinya yetuma bwetu misalongo. Oba aliyo Nalongo, mji wa Kibuuza nenga katika mbalite Nalongo bamulabire ddala ddala Nalongo bamulabye Nalongo yoyo era tewali kubuusa buusa tewali kola ki Nalongo yoyo era mbasuubiza nti emiteekateeka nnungi kubanga Saalongo omuntu yenna ng'ajjudde nsuubira abaagera kukola birungi byereere bubbe byo obadde buli nga bukwepikira munnange obukazi obukusumbuwa obunamba basimu bubbe byobo Nalongo. Okidoko ali. Okay. Okidoko ali. Kato mingi okutoni wake. Masa mtu abasinga tebalaga na bachara gaba. Obuvumu obujja wa nyabo. Obuvumu obujja wa obo agazi kwa mwami wange. Kuna mkamera. Totia. Obo agazi kwa mwami wange. Madesu wa mule kirena na abena yeka. Tena nga nchimanyi yenze yenze. Okay. Muma zana ebanga cha. Joe, I didn't go. Salonga tambula tambula buli wamu nero byonna byonna bibo ebiri naye ye isango omuntu atali ebyo byonna byonna nga mu wakati wabawo wa serebu mu birala byonna byonna binaze mmanyi ng'omwami bino bya serebu bya wabweru okay kakati wagala okumanya ovuddeyo mu lwatu n'olaga abantu kino Saalongo yoyo bamama abasumbwa yeje bali abamusumbu obusimu ne buyitinga nawo ng'oli ewaka abo bo be bamani munange yenga je bali mama abamusumbu je bali bo be bamani nze yenga abamusumbu wangamba ne bakulumya omutima ne bakuba obusimu biki biki bo babanga je bali babanga je bali babereyo tusuubira kikolo olunaku mulimba nga 14 kubanga nga bwe tukugambye tali muyimbi yali aleese mukyala we n'amusoosootola ku press conference maama gwe otegekedde ki abawagizi bokyebbeekyo bannanga abawagizi nze sina kyembategekedde kuba nsiri muyimbi omwami wange ye muyimbi naye nze mayibi abategekedde bingi tubuleko ebirimufumbiro nga mukwano ebirimufumbiro tebabisuna ababijjula bujjuzi onaabeerayo awali Saalongo Nalongo abulawo kiki oyinza omugamba mu kamera ano ng'omutunuulidde Saalongo wange Saalongo sina kyenza kimugamba ky'amaanyi naye okuleka nti abawaguzi bajje bamuwagire naye kiba nti mwagala nnyo bamayisi mufumba abamu nze mbadde nkimanyi Saalongo mufumba emyaka nno gyo nyingi Kati Saalongo omugole w'olwaleero tukuze omunaana. Kumi na nnya tulabyewo bapalaso babaddewo abayimbi nga bayirota bujo ne bapayirota bakwano. Tulabyeko abatazze, tuwuliddeko abaweereza n'obubaka. Tusuubire kikolo then nature waliwo abantu muna abacriticizinga nti ekifo space wafunye nnene nnyo si gy'obadde olina ofuna. Ate ng'abamu bangamba nafunye watono. Baate bangasinga ngambye nti nafuna namboole oba eri wahamu. Naye nze ndalaba akakawako akatono k'engino okufunda kubeeramu n'abantu bange nakeeko era abantu bange mukkirize kwenyigiriza omwo tujja kujyamu tujja kubeeramu nkafa ka kwiketi ovo ngina kuza omwezi kumi n'ezi jyangu jyona obadde okyatugamba nti abawagizi bange
musubire birungi yerere musubire sho jembade mutatira kulaba alaba sho egendo kuyimbibwa nga atoli azanya nokuzanya kubanga ina bakolire ebintu ebye ebyaligo edda abamu bibatalaba ko nzinze ina kuyimba nga atebwenzanya kubanga ngenda kubakolera music anyuma nga kyenyimba ko kyekyo nga nkikulaga okusinga okuyimba obuyimbi muwabane ngenda nova nga omutotegedde nakinaye ngenda kubayibira abantu nga tembazanyira batugambye wabuliddwa byokola mu sente nosalawo kuzoonuuniko ati gwe webagamba gwe ne bakera ne bagamba nti joy ntikwata sente gwe nozoonoone ozitwala lugogo n'oteeka ate nobasaba sente kubanga nali badde ntekawo kyabwe ne banaali badde nkola okwanjula ompuddeko ngaakozeyo okwanjula bakwambaga olaba sinayakukola adde kwanjula naye akasooka nkola omukolo gwange naali badde nkola sente naali badde nzonoonera ngenda sasula mukyala nenkola okwanjula naye olaba sinayakukola kwanjula kati mba sente sizoonoona bwonooni nakoze okukolera abawagizi bange bajje erugogo kwike tuovumi ennaku z'omwezi 14 tunyumirwe nsinza kukyembadde nyimbira abantu music gwe nnina owulya music gwe nnina kyova olaba nti abantu bange abeerugogwe ngenda basanyusa ngenda bayimbira owulya kubanga siga nti ngenda kujja kwogera bwogezira abantu bagizi kubanga nyimbi ennyimba nyiri saalongo nyimbi ennyimba okuva kulimba natandikirako n'okutuka kati wenennyimba ezo zirimeka nnenyimba 25 ate ondabira n'essaawa zino ngenda kulikodingayo endala nyinza okutuuka ku nnaku z'omwezi nga 14 nga nnenyimba totamanyi nakumanya kubanga era ndikodinga kubanga nkubuuliddeko aligamba nti neleero kumakya nakedde kulikodinga nalikodinga ennyimba meka 5 kati kuona musuubire ennyimba 2 naye obadde oziyimbirawo nenkola ebivulu joy ntiwaza nkusanga nnyo ku bivulu n'olaba nga nkuba abantu nga baagalala kujjamu ngoye maama nyabo olire futa naalunaalu walalala sawa yakujagaana anti lugogo 14 watugamba muyimba ku mikolo emikolo egyo gimbira ku era nenyimba ezo emikolo tukyali ku kyalugogo kisijja kyogeraemikolo nyimbira ddala emikolo era bwogenda ku pejia n'ogenda ku tiktok wange ojjako ebira busaalongosiraje kebira bukebezi olabe nti ayimba emikolo watayimba abamu ne bakwita joka nti oli mukusaagamu oli komedia nyoba oyina kyoyisawo kubanga singa amadde nsaagamu saalizi bamawule saalikoze na press conference eno nenjija wano netandika kwemuna era olaba nga ntulaga nti ekintu kyendiko ndi siriyasi nnyo kubanga abantu abakirimu balaba abantu bavunanyizibwa temuli bwana buto nnyo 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 nimu abantu abategeera abayimbi nga kamiliyoni bwewasayininga nako ne babeera bamaneja bo nobeera maneja abo tetubalabye otulabyewo palaso yika naye n'ekirala osuubiza abantu b'emukono nti bakwatagane ne palaso tubadde tusaba okikkaanya bakwatagane palaso ku bintu bya transport si mukono wokka kubakino nkugambye nti ze sigira kuyimbya abantu b'emukono nze saalongo siraje ndi international nagambye abantu b'embalala abantu b'efooti abantu b'eggulu gundi imbale jinja mwena mwena palaso yakola kw ebyo ebyentambula nga tumaliriza ekowola bantu sente meka emiryango gigrawsamekabayimbikyabakowola abawagizi bange bonna muli muwagizi wa saalongo siraje ena gyoli okukowola ngenaku z'omwezi 14 jangu ngenda kuba ku kwiketi ovo nga mbayimbira bwenvaawo nga ennaku z'omwezi 14 nga ennaku z'omwezi 15 abantu b'emukono ku sama gadeni kigenda kwabikiraawo ennaku z'omwezi 21 tugenda kuba emityana ku eden city ennaku z'omwezi 22 abantu b'eruweru ha ekisaawe tugenda kiraga tuli mu kisaawaawo era abayimbi mikwano gyange bonna bamperekeddeko bwekyoba omanya ndi mukwano gw'abayimbi naye nga palaso era yakulembeddemu abayimbi abaeddeko mukwano.